Ensonge bana Uganda mwenna mbagambye kirungi police egudde yagenze okola ibintu bigatta ngabyoleta nga tebigatta mu monitor wa lero police egudde file nega ngalaba bali bogera na mwandu byayogera bani kubanga nze teriyo muntu asola kubuka kuva action force ngo mwana wa gudde na iye paida weka tudene kucho mwana zanero mwana cha asobola okugenda ugena kamazimga action force gala wat nagenda bwat yode enkanaja karolinga za alinga ze zanero zanero kankubuza police wera nokunonyereza omusajja abadde bungereza kitegeza tosola kubera bungereza myaka negiwere 5 okujja ngo oli musiru no sigala ngo chali muna Uganda nyo ngambye nagende bungereza mya kuba 2 esatu miaka 17 simanyi ameka na agenda kitegeza abana ibazalide bungereza they are good swimmers very good swimmers you can't be a good swimmer on the river my friend aha kati urabe kati omanyi rwachi ngakuteze ngakuteze oje echo kitegeza teri yo mwana wa bungereza ne wa miaka 5 gwa sora kula amazi ngakatambule ibi bikorebwa bana babu nabo osobola okuserera abantu bageze ngakusoso of the Nile. It is the final channel. Be in the know. Wamone Kaye Wisdom Official. Tubeera tubeera wano n'omukulu Kaye buli wiki. Nga tuyita mu bintu ebiwaddewo oba mawulire agaba gatambudde ebbanga eryo. Olwaleero tetuyinza kuva ku nsonga eno yakutte nnyo bannayuganda akati. Oluvannyuma lw'omusajja omugagga eyava e Bungereza eyo n'akola omukolo. Gwe bagamba nti Embaga yali akawumbi kalamba wabula ate bwe yagenze ku honeymoon. Nega kaluwa. Mwanyi akawumbi sajira wa neka kajja katya. Muganda wa. Waliko helikopita mmeka. Muganda wa. Ne mbuza bubuza. Katilule wa paka lasti. Ya ine helikopita ya leta gundi. Tatuga mango. Na yungu mwanyi akawumbi. Yupi pote mwa. Kati njagale mitolo ja dola justice satu. Nesi nga mga bia njagale ukora. Nemu mwanyi chiba ita akawumbi. Umusajja sime Mbaga ye yali akawumbi. Umusajja kakoza. Yafudde kitufu oyo n'omusajja omulago waita Katerega yali ambassador wa Uganda mu Saudi Arabia oyo musajja wa Kabaka ha bo eze Mbaga zaabwe kitufu Katerega yewali eye wali yoli Katerega chali alinga kakoze uko mugamba nokole barua ya sima bisi ebyo nakani Mbaga ya akawumbi kati ukoze Mbaga ya kaumbi mbogeze Maction Force kula honeymoon. Hey, you people, I just don't understand Baganda people. If Kaye Wisdom kani kumura mu Paris nanti kati laba eh gwa yogeza amalo mukuru gwa galuwa omusajjo aha abadde Bungereza okuva 2003 eh kati atenga inginiya kitegeza buli kifo gwe kyolota okuva wabengwa mu Uganda kati yebya abadde amisi kati jiringanze nze kati Uganda njagaza ki yoma nti kwa yonzi manyi era ane muno yange nyiza gama kangendeke pari Monaco Barcelona gwe gundi ani kanseme yantu ale bunyonyi neke bunyonyi hiyo natoka yo nangamba mbutukirie ku mazi bwe muti nemugamba namugamba a gwe bangambye yole ereke yesingo okuba deep siso na gisembera even foot meka ekisingo okuba ekibe kuleke bunyonyi yo ye nyini eringa ekidiba teri nasho wazini no jitandike ko oberanga ali nyoru sozi no gwa mukwa nemugamba nze inze wizide mune mefira mbuganda mbunzi jeno era nange natunulira leke bunyonyi kati nabantu abali wono obwenyanje obuduka kwe bavuba nengamba mube bazungu bali abegundi abagundi abachigaberi balogo abamu empone zimu bakuwa na baganda batelekeje eri adoli okeri aliko nga batemye muti. Ndiye ndo mbodeke bunyonyi.
Bali abo bora babo governor yazimba ekizinga nasika yasika amasenyalaze negaita mu mazi negatu aba basajja babali anempo yebayira mu muwana baganda kuba balugo omanyi dogeri limu esti balugo abo bona babanyoro bajankole neyo ogena no balaba abaganda balugo mbo musawo muganda balugo abo bora omanyi kiri mu set house nti bambala yiriza abo bantu soko lindeko tubade tuogera koleke bunyonyi eyo natuka yo Waruoche aliwange ya ngamba juuza o jeroche chiriwo. Ya zanero, duke ndeko kukwine Elizabeth, tulabe kubisolo. Nenu ngamba mkulu. Nize nendira nchima. Echinda bise bisolo za atali bisolo, mbigambe chi. Njagala kuyigiriza abantu zanero. Zanero kan kuyigirize. Chiecha pa isi chengendo kusemba yo. Zanero ufuna anga kusendi. Musove ninga achafuga Uganda. Bobango ino nyewo kuchakalila. Bogamba ngo kwato lugudoro making a sure until inake kuwa security kati gwe inze mbe wano katuka nyine motuka yange ya kabi novuga noisa masaka norege yembara goroza omayinti no tuina bambega wanonga babyafuna bali okugoberera account za abantu sente mekezingiddewo ani ani zanero oli mugaga chenkana omayinti tubaina wano Zeneo tewesiri wazanga katika mkuburi kamburi abantu. Nzewe mbanja karakena mnational. Sina national paka jenaringe nze kwa. Okuja wakutuwa na mtamani wange muzu. Wemanyiti wangu. Nina wenzi lukira. Sina national paka jenaringe nze kwa kuja kukuruga. Wemanja kara. Ntuka Johannesburg. Nefu na atengyo nye nyambusa. Paka kuruga. National paka. Elinanye Zimbabwe. Ye mfira munyo bana Uganda bagalo kuingira South Africa. Why? Yo je basura zi watermelon mugo nyambo. Hey. Ariwe yambulira story mulu. Kuba tugenda atogula ne pick up ya watermelon. Kana atowo bakukato ojitema mu akati no sule chigonya ne chigenda akachiroza chiri ya nyama. Eh gweno no muduka. Eh gomanyi siba na Uganda bokka. Gomanyi chi bakuisa ku Zambezi River nakambeli wafe. Aba okuba mu Zimbabwe. Ngwaka kuingira South Africa. Kati bachali baino bwatu bakuteka ku bwatu ne mu crossinga Zambezi River Zambezi River ye river ndoze singo kuba wide munsi yo no wide like this yelinga leke ne mu Uganda wange okuyite wantu wali chovola nange umusajja ona tukoze bwo laba na Uganda goma nti bana Uganda ku 10 abasara basatu bafa awo nono navuga eri ataba mu risk ne kasamara kuteka kutaka le South Africa mancha gamba Welcome to South Africa hiyo. Ya ino kuwa akata hako kudayo. Nenga wako tade. National Park weta andikira. Emporogo mazili wali mga. Kwekasawa kuteka wali. Boboto ina misinde ja chiprotiki simanyi. Kumango ino kutuke Kruger. Mutauni yayo. Kato ino kumaking a show over mupak. Ato ino kumaya direction inti nziru kanzira wa. Echo chimu. Echo kubiri. Chajaga kugamba. Inti zanero. Bobo wano nchigambi aba, I mean njaga chigamba abantu. Wano tuina aba intelligence. Ngomulimu gwabwe siku watababi. Kugobele na dela abantu abali mu sentu. Ania ina sente. Ndai inie yo naji ulide. Saga la genda yo. Neta jesu nze sige la genda yeri. Ndabula bano balaba. Zanero vye kugamba mbimanyi. Zanero. Chovola abantu bawa nabasingo kuba sente. Baina bu machine mayumba gabo. Wuru jituwake na umusaji ya sebo ngo seta streke waguru. Yazimba waguru chinchilinga siringi na sebo nga bafu ira na yo. Kati chiche ngeza kwa gamba. Bobo ina sente ngo ya gara kuri ya honeymoon. Yes chitufo gena mbifebi. Kati kankuburi. Luachoro uzaba wasitana atite wagenda nyenu. Wabaya gara kenda. Kanti jewakuli. Ani ya gambi. Wateli hata ya gara kuri ya sente. Elaba wasitana vonoma sanga bali ya sente. Kororo ntebe. Okubao mkaribi yani. Zanero, ogena kumankishoni. Nga wakumanyi kwe zanero. Oh, aha. Elia watayina neti waka. Zanero, naimbi zanero mubewe muu. Kati nzajuzi na kati, I rather take you to bunyonyi. Why? Okuyingira bunyonyi. Nesachurite eliao, naba antwelinga katawuni yako. Na yebo ngambe mbutu genzi, are you a white person? Nalimu Australia. Nalimu Australia. Omzaya nandona batu kumazi. Ngaturi nasulamu Grand Sheraton Hotel. Abaji maji, ngaturi Brisbane. Grand Sheraton Hotel, mwemaswa nguni Prince Charles. Yaita buwati, nga inaba antubali babili. Chise mkambe cha crowd. Naluano kujesimu, negwa, neno nabazungu. Nena, neunya.
omusajja atambula mpulampula bwati n'atukubira jambu yakwata mu ngalo yakolaki nga naweze kusula ku hoteri. Gwetutulaba wano Museveni okutwavuwaza. Kyemula nze mbatuuka munenga nabo ono. What are you going to give me? Nanti katiraba. Katiraba yo, omusajja n'antwala kati hoteri abagimanyi bw'ogenda abeera mu Australia, genda mu Brisbane, kakati eri ku mazzi bweti. Kakati twalina omuzungu nga bankwata bwe bati tugenda ku mazzi tututu. Nze ndi mu ngatto zange bo bali mu bigere. Nangamba, remove your shoes. You know, you enjoy the sun. Nangamba, tewali tabu. Saga la chupa kuunsa na zenaze kulia sente. Wadogoba waluwe ya jizeke chupa. Seso wala, evya sandi mbilabi mu Afrika. Kakati nga watuka. Ejengo likuwa, zanero. Ejengo nga likuwa, wuu, nerigena, nerisuke, nenyumba, nerida. Mbuba genze, no, ye, omwana waka wala, omusajja, nemba tunabwe, nemba, come on, jay, we enjoy water. Omoje na bagamba. Black people don't swim. Zanero, inzo ngambe, waluwe mi, kati, wenavau, neba ngamba tugen, actually chena kora, wenarindia, kwe kuntu wala ku mountain, ku tumbling mountains, ababela mausori ya mzime, nene tu wazisoma na kukwezi kwa wazome na, tumbling mountains, jinji nyonzi, chocho nakiliza lwansonga, nga siri nyayo na bigere, motoka, netuvuga paka waguru awo nzikiriza but tusura kugamba black man mumbo wano ngene ninye Mountain Everest. What can a black man do? What can a black man do? A black man will just have sex and eat. Yes! Ne yes a black man kati zaneno mumbo wano ngene ku Mountain Everest to do what? Burimwaka Mountain Everest abantu like 100 bafa. Lwansonga bali nya oba baba babaze we weather basoro jibara simanye nebetya chebaita avalanche sino na aha na ku gendo lebe movie bajiita Everest muji searching eko elimu true story nalaba omusajja bakuwasimu ezibaza satellite gai yakuba it was a true story yakubira mukyara we namugambe byaddala sikomawo ngo the guy is going to die gai nafa nakabira mu filmu eri two story na katamoje kaliba kaita Everest. Kakunyonyola abantu bameka abafa. A black man. Ngeze ku Mount Everest. Muninye. A black man. Yesi black man. A black man. We just have sex and enjoy our man. Kali. A second day. Kati black man. Kati yo. Two. Zanero. Njagara okulabula abantu. We've grown from here. Nze jeno kanya angamba kaye okay, yomogede kwa atajia kunyiga angamba kaye bobo fuluma kampalo ntegeza angako you are not a normal person webali bankolete chili ya cheruwele gwenjo gede kwa wali jeno kaya anje mogede kwa maita sura kwa yangamba bobo fuluma kampala okurachi kati chukanchukomi yao ifu kaye nze ngari wan muzehi wange jeno kanya angamba undavulanga ongamba kubanga Uganda teri nomo nga gwezanero oli wano ukera kula Arsenal Man U ebyo. Ebyo bwoba oli Kampala olaba Arsenal Man U. Uganda eri ku bintu birala Uganda eri wano. Mujira betambula. Nenga Museveni ali Kenya n'omutima gumpa du. Du katola ba Raila Odinga atadde omusango. Kana atadde ebyo kulonda. Museveni Uganda ajirese na dali Kenya. Omulaba ali wano atudde Museveni. Kati kyemba denja. Soko linde. Tugenda kugenda. Tugenda wali atofayo. Museveni omulaba atudde. Tofayo bagenda chika. Olaba Museveni nga atudde wano. Ngo omulaba physical. Nenga omutima guli wa. Kanti Museveni ye president wa. Kati no ati. Gaddafi we yava Museveni ya. Kati laba yo. Kati ati. Kati omutima gwe gubera ku Kampala. Kichengeza ko kugamba. Tizanero mu abantu abali e Kampala abalaba Arsenal Man U. Temumanyi Uganda we tabula. Arsenal ye kubalo no bana. Ah, ija kugedde mabega. Tukuba. Twajimanyi. Eja tuka mtandiko kukaba. Anti mwakomeza wa bibigali. Litu wala wangompila. Eshanga ni wagirasenu. Budu omusajja yali avuga ekigaali. Na wabuli enduru. Yatabuti chigali ni chikida. Wakula mundu nga gwe kare. Oja tule. Nenya nyaso. Na bababababa. Asano. Simanyi henure. Kale. Kati now. Tugende wali. Zira kukakoza. Chino chemba denjaga lo simba ama nyo. Gwezane usaga lo nje kukuni. I want njagala okusaba na Uganda sibatisa bobo ze wano wano wali sechu wat si gambia enti no wano no ebedala Uganda no sechuwa wabula unless you are political wabula to take caution okwegendereza genda wali mbawuba bawunsa omwana otambula na ebulina ko muwaye ebiri esatu
Obyo byona ba president akola. Tobiita bya kusaga. Ne I mean I want to appreciate Rita Kagwa. Yajja wano is not a joke. Inti yatambula no musirikale ero lunaku lwata abaira na musirikale oyo na bawunsa lwe babadde bagalo muyola. Tozi bali bamuyodde wa. Bamubala lwata abaina lwe bajjo muyola. Rita Kagwa bali bamuyodde. Kati nyina chinche yako gam. Bobo wuliro ina sent. Some of us wetuwa tuagaro kuwa free like that. Paka Mombasa. Njiri nyano paka Mombasa. Obe Tanzania Mbezi Beach. Oba wemba wano. Mbela wano. Mbanya wemba ngeze kumazi wali. Entebe. Mbela naba naba. Simalaga kukwamu wentio. Naba. Bengenda mu hoteli wano. Njina hoteli zengenda munga mayingenda kukwamu swimming pool. Na mbela no mtu wako. Ateta mbela. Kama distance nzonda bomu. Nga yari distance wati. Taba na simu mbanyige simu. Alina kulaba gwe alina kulaba ye Uganda kale kati nao nzija kuchaka koza kakoza zanero njagala tugende mpola kati ngenda kugamba ekintu koza nero nalisi chigambanga mama wange yali musirikale bakwataka abana ba officers mubende ne na chigamba ne bagenda ne batraininga batraininga physically ne batraininga ne mu class waliwo ebintu ebiri basic. By that time, Museveni yari alese, nga ba, gunji zao baita ba marine, department ya ba marine. Kakati, nineechi ntu kati, ntuse kuchinyusi. Zanero, teri iyo muntu, okuja konga wali yo story, ndaro muntu chasoro kungamba. Bwabo yo mwami kakoza, ye yabuse na agwa mazi, najja yo mutabaniwe, kare ye na mutaya kunguruba, whatever, ye nadamu na negamutuwala amazi. Echo chiwakanya. Why? Omuntu wagwa mu mazzi bwati. Omira amazzi. Bwomira amazzi ne wemba nkujeza nero. Ngino ku pushinga kino kye batuyigiriza nzide nzine ngalo nensteka wa nensteka mu kifuba kyo nenchi pushinga okulaba ngo mutima gudamu ne gukuba okujja mu amazzi. Kati ate waba mwana muta abaya nyodde nnyo amazzi. Ekibuzo. Oyo mwana eba mujjayo ani yampushi nzo mujja kamazi kubanga singo mwana yafudde ne tatawe nafa kitegerekeka ti omwana tatawe yamujjeyo kubanga tiwabadde wa pushing amazi namara nafa kubanga amazi wakagenda munno mugundi obatosa that is one two waberewo omuntu avaya agamba nti nze na pushing zo mwana oyo ne mujja mu amazi kale katize ka kunnyonyola bya nategedde ko mama uli omwana Chigambi kwa tata ya wadavu uso kutasa omwana. Wabula tata ya na hea limedua okutasa omwana. Wali wabantu wabalala. Abatasiza omwana. Bwechigambi kwa. Na ye. Soko kwa mao. Ilaza nero sigala mugundi Kampala na Mukono. Omwana agudde mazi. Tata we na abuka. Omutasi. Chigambi wa abantu ababadde wa abane banawone bagwa mazi okutasa omwana kati zanero nze sali ya muogo uliriza tongwa atakumutwe hizo kono ndo zanero tukene mpola tu ya baba tulaba omuntu wabuka bati nagwa mazi diru endowoza nti tajja kununula oli mwana nange ngweyo nandi zanero musobola okubeera nga mwena mulaje incident yemu itoko ato jako muzei tuli coding obedda nkulize saa mukaga ne mubuka ku same time tukoze tutya jari soko kubesi mutuli wano tuli coding ne zanero wano tuli mu coding andika zo kale kale. Kakati. Mbade kukama. Zanero. Ntiraba. Njagalo gane mpola. Muso bola mwena. Zanero ngenda kuandisa peni. Mze impa peni yeyo. Zanero. Mze sako lila gundi. Na kuzari wa nakasero. Nsomede na chivoburu. Nandiyo. Tuli devuzo vya ange Royal College. Nye masomero garaba. Masomero kwa nagaba yae. Asigaba yae. Gaba gaga. Mwemu manji mino vya. Temoli mako. Anti katiraba yo. Mwemu manji mino. Nalaba gashumbanga yo girambu. Gundi nenseka no se nyonyore chito kubuza chibuza cha abantu gaina pretty that train gendo ina chibubu bajibane gendo itedi na pretty that train foundation ya
kwali kutula ku toy zanero nange era sasomera masomero ga Peter a person savvy osisomero ya Peter Tatri kwera ku roza nani tudde nawe kwe kuba mukumagezi geza asa jagwereyo ajwere ndeti sikutegira zanero a charity ari mu mazi David Water number 2 tata ono F jump syndrome a jumping kati equation bwana tewali go ba forensic byabubi nene byegundinga gambuti na ba forensic bomba ba police ba forensic omay forensic bane omay forensic test ye bali gende libi ekisiro forensic ki wana yali azudde natural report nako manje baita kendo bereke bulaya zenero baku Uganda mwene report rubbish country kubereke bulaya kati labayo ngenda kugamba number 3 this father jumps in the water kati a detective agamba what how long did it take a third person over people baroze zabati anti ono tata abuse mazi tagenda kununula mwana nabone babuka okutaso mwana wale ulideke chintu kibaita accident wale obadeko ngo line chintu nze nsamba omupira wali okubyeko pass mwenane mujirumba ate mwenane muyimirira kisoboka kitegeeza basobola okulaba omwana mazi bonane tata abuse bonane ba reacting at the same time kakati buliza warabyeko abantu aba bagenze okutasa omwana bavudde okogera kusanga te banabaleta late how producer omusajja tebamuzise gwe tunonya bujulizi nali wanenjogera kagezi muganda we nankubira yankubira Nangamba wisdom actually njagala mwebaza nangamba wisdom my sister and I to following anyo byoyogera however nabaka akaduke ngamba ngabacho kogera mawulire tokogera nenga chava ku 7 ngabali ku Serena ngo unaku barukuza rwa John Kagezi nganda mu 7 yeyo bwana na actually kuchimite nategera olunaku rwa Kagezi kati anti uri lwachi ndesecho ndesecho just say what I want to say muganda wange Kuruna kuruo kuzika nge bazi so msajyo Tuandila vya basajja babuse Ngabala vya mwana alimazi Ngabawa testimony Ngabawa testimony Tifetu watazi zo mwana Anya kambi Akbandi bakuteba tuwe Ongambia tuina ba forensic police Gwomanyi ba detective ne forensic Banonya Nti katika kule chibaita forensic Kaye. Forensic uliza Forensic ajja kumulambo guno gwo mwana Okay Ongwa musajja bwamalo kumanya checha so musajjo takoma ku mulambo forensic forensic abamo wa detective nanonya what happened kale singa sawa zino luku wesigira atugamba nti omusajja we yabuse mbazi teyatuse ku mwana wabula waluwa abala bene babuka kakati za nero zikire ziganya nawe jibibuzo binji njukide nechi njukide nechi mu monitor wa lero police government ya police ya Uganda a good day file yaga a good day file yakakonza nchini akachijukira eya mangule ga gali mu motoka monitor wa lero olupapulo ro kunawo ba police yabadde te good day we yarabye ibintu byakakonza kakonza ngate bikwatagana a good day mu monitor wa lero mbudde nchira bide bayirawe why do you think ora police ye wa feneri siro eringa ku 7s etuka ne gura ogundi file kubanga rero te bikwatagana Mwe kuri se banzalinga faza ayugere chitu no rye mere agano gote egeri police ya bodewo tujiwe obudde ebuze bibuze chenja kale gete chicho chenja yakalo le chenja kale kugamba nganzo mwana ya training bwako kubanga gwa munani wakuri ya mirembe ya training nebuze chibuzo Maxion Force ama kan mene producer kati go onimba Maxion Force eri follow Omuntu yasize kulya masape. Arabi omusajja abuse mazi. Omala gabuka n'ogwayo. Producer ama. Omuntu musanze ali ku masape. Amala gabuka naye ngagwa mazi. Teri yo muntu eri sigun. Singa babadde mu swing pool. Oba singa babadde entebe. Kuli the beach. Wa ongamba. Torabi omuntu amazi gamumira. Odduka n'ogwa mazi. Zanero. Kizibu nnyo omuntu okubeera. Atwade twogera ku bunyonyi. Kizibu omuntu nga yagenze kulya sente. Nogwa mu bunyonyi nga takumanyi na veri naye naagwa mu bakutasa kizibu ku Maxion Force babona musajja yaguddo taso mwana omwana yabadde mwana we ekyo kitegereka however
tumuzo ono wokusa tugongamba theory yo mbwe yagudeyo na hata aso mwana yabadaba ita rwaste tumulaba kamera zanero kati kankubulire e Uganda however to guarantee researcha bobo ina obusobozi bwa sente waliwo one joto lya waliwo otatambula kale tukiriza naye kati aleta version yendala e kitambula si version yange handi ziwarabye siri na version nende leta jwala eno njikubye mwe bituli tokiriza eyo njikiriza ndi police ja kunonyereza ne family be yaje kebina genda mu court tuisoro byogerako nze gwa monitor wale genda ne mu court tofayo katete kirala bana Uganda batandise okugamba emikolo gino je bategeka mbo abantu batandise okuleta obujulizi bwabwe ngawe bakole emikolo mm. naye nga wayizova awa batagaliza emikolo gino ne bakukola ekintu ng'omukolo gwo akagugwa abango ogotegeka kati ngagwe omusajja abadde mu chachi ne mukukongojja kuba wangamba ndi mukongozi ndi mukongozi nze sebe abantu naye gwe toli mukongozi oli mukongozi Omaji wali omukongozi. No mukongozi. Ndaka nedda wachikwata ubi. Nali mujwa. Wali mujwa. Omukongozi yoli anaza abakazi ekiro. Kati fata aba ku mecho. Ate ku mukongozi aba atukolanga ekintu. Nga bagamba woba oli mujwa. Tosola atafuka mukongozi mburu balajja kunyiga. Kumbe bakumeva. Bakumeva. Bakuonya. Chachatu wonya si. Abantu abarwali demo vezo bamanyi. Na anyway. Abana Uganda bambagambe mikolo gine gitegekebwa. Base ngaba je chaba kojja. Wabera ya abereyo. Ngasagala muntu yeujja na kapapula ako. Tolina SC. A nedda. Atapolisa atera kebitala. Walwe ni yanga kayaba yeji la buwaji. Banna ituli maso gabi. Amitala wano viso wano kufumba. Kufumba. Kakati muna imu wabaku ya kumogo tofa mwa dekatuyo. Ogambazi. Fumuna inzi naliku matana seri laka. Chovola mwona wulidachika. Mba antio. Togenda kwe ujiraka kudafa ino chana. Nangi niteka kandi yisi. Yisi tani. Na ye. Ochogera kochi. Mulimu ebikola byakala kuka kare yisi. Zanero katika nso yungu gambi. Sagara nyo kuba producer che chiliwo sagara nyo kuba hype dogone katika nkubuli abaganda oyo kakoza muganda abaganda bawa nonga bana akuloga one emikolo wotegele dogo ngali badde emikolo tejiba abaganda tebaina dogo nti atejiba deyo mbate tubala amurumbe nga jibadde yo eyo credit teba ya muzimu omuzimu edogo olino dilabira ngo mukolo baguranze ne kutabayo Abaganda bawano. Bawano. Lubara akulitiza. Olaba no musajja go bali bagenda ku mikolo. Abafira mazi. Ah oyo lubara akola. Oyo abaganda go bali na. Oyo go bali na. Omugga kukutwala. Kukutwala ngo badoge na ku mikolo. Aha. Na yeye bade baleta abaka abafira mataba. Ah oko mu oyo lubari. Oyo lo. Tedi yo tizukama. Teri yo zanero kashuri kawala yotakali ya jajja wange nze ndabye ndabye bayite byobuwangwa yo nao jiliawe era kunyonyora era fekate buko jja tulina gundi kojja matayo yasoko fuka pasa nalo goka nayo era yali ne mizimu jamwe aje byocha bocha toli msumba ate poroza tandi funye levayo katunza lubale wa abaganda wan aina ku preventing something to happen bwe kimalo kugwawo Kachovola ba wano mbuganda omukazi afuna olubuto nabera na kumana myaka eki tolabanga simanyo lyo chulide kuba wali nze balabe banje omukazi nomulala babutwala wa nebi baby shower byo nabyo mbu mujja mwezi nya andiwo gendo kuzalo va anti kati nebana bala anti basibi pozi ndogoli yakwayo ebya baby shower ngomanye chiri ya chwasa lokukola chovola ba chokola kati mbalabula bobanga wali abaze bowekengera balwe bajja bazina balete bilabo sigwa soko bikwatako wali wabikwatako wali wali kuata huko bikuata wa naba bisumulula sikubulira kai nali mujwa osagede kati edogo lya wano mbuganda li preventing us things to happen bwechimalo okugwa ayo lubale taba na manyi kati tegeza kiyecha gudde okirala that is one two singa wabadde wasenga abatagala of course mukoba bitya bitya bandi wadde butwa otegede Neddogo kino chonga ekiddogo kitegedde gugundi. Nkuuli. Eddogo lya mu Buganda wano. Bunyo katika ngwame, eddogo lya wano mu Buganda, erya bunyoro, erya nkole,
Be correct, prevent. Kubanga liye, kati, womane uri muwasa. Mm. Nga umkolo kubadeo, sitegeza, nubale taina makuru. Mm. Kubanga weto gere, uchimanyi tino mukazi, mubia dala. Aino gaba na kubia buka gebi. Ni wabata zade. Tetu ogera ku incident yeyo. Tu yaka tukukole generali. Kubaba antuwa batabafunye fia. Kumikolo. Na baga amba. Anduwa nobe tuita kumikolo ne basi nazina. Wabela wabali naka kazi. Antika kati la wayo. Kastagu. Choku bini neva na Uganda kamba yigirizi. Ni wabata olimu nadini nyo. Bota nikango kole chintu echigena maso mbulamu. Ebi ntunga bisatu. Mbulamu zane kwa megambi. Okuwasa. It's a milestone. Okuzimba. Obitake de ebirabirwa kakasonga njoko. Okuli nyonyoni. Na nyonyi baji nafuya edda mu mali. Ante abe Dubai. Leka te abana bakadama abana kuye. Tuakoranga mikolo njukira no lala tuako maonge wakawa ribo pati ngeringa gundi. Ngeringa mbaga. Omuntu yavudde kunyi. Eh, ne bakadama babyo nu. Babyo. Anti kakati mbuno gende mu Dubai mbogo genze Bulaya. Ani agambi. Walwo genda out. No genda abroad. Kati wabene Dubai, wa autu. Obanga agenze wanunga vuda nengenda kechi sasa. Gundi. Obu ugenze autu Dubai. Hey, ne mganda wangeri abroad. Simanyo waru akubuli murokole. Chovudo nafuye ndo oza ya abantu kumutimba. Nanti chengu gamba. Kangambeba na abantu. Kati okugula nyumba. Zanere nyumba obango jingira. No oba toli munadini. Later father, later seeker, later pastor. Yeah? Asoka jiwonge. Chensaba, ababili obalawa, balete, bajiwonge yo. Kakati, kubanga, zanere yadda na vidibu eviti. Wana abantu asolo kukolera edogo na kurumeso kuri nyinyi zanere. Wano mtu asolo kuroga. Na kulemeso mkolo kubawo zanero. Wano mtu akuroga bwati nga research ekintu emmere zanero noga nolemu okuzala padde nebuza kye kinemese zoli nnyo kakati kisoko gende ko bakunaza akalosa akalosa kuza zanero ne da final chana awadi ni nabi awadi oyina buli kimoyi na yese bunyonyi sibabanga ne kaina akusoko kuri nyonyonyi yobwerere bamutola kola show bungereza ngende e German ne kola show bali we yali yansubize nya Ane da tuge natani kukulangira abantu. Mwena wa promoter mwe. Abantu webi nito ukulanga. Nemana ne muta tutuwa alebi. Tugenda bazila, tugenda barangi. Katibi yaka logo kalenzi. Obigobye mikolo. Jebili de mili. Jebili. Iniku nyonyote. Hanti nyonyula abantu. Bobo genda kolo mkolo gona. Puliriza. Ngo genda kumufumbo. Sima nyiku yingira nyumba. Sima nyikorachi. Towesili waza. Banu wa sengabo itamama. Sengabo mganda watata wangebe. Abo bonna basenga bazalazala dabana bata kubanga mbaga naka ajja kujja wali akole muvejo chovola kati naku zino meeting tuzituza wa mahoteli kubanga wali olubale ngati ebife bimu lubala ayingira muserena kati ne basenga bali abaletedde kati ayina kujanga ayamba desima yali teka unga ali mbigere kati anti wali bayingiza ebigere muserena dira kore teka meeting wezibera nga omuntu abera mungato Nibwe mana gwendo za tuluganga ko eddagala lino bulombolombo bwalyo aha okwata eddagala lisingo ino diteke wantu ngoli mbigere ngoli mbigere kakati ha senga anali kuteka kati anga ali mu ngatto ayinzo okweru azambo akagere kalwan ne yesi wa bande bwatengo ngagwabu uko kwate kusenga muradde sikubaga mbabu kodyo era obena nga meeting senga Yaze neka gome sita kachusa, kaya bademwe gulo takachusa wakwe kubako. Soko gendo na baka gundi. Walu wawe gundi ya, agara bantu bawa, baso loku yingire nsiko. Gora banga senga, ya je wamu, kumikolo, tachusa kagundi. Kagome sita kachusa. Tayamba la silipa. Munga senga wacho tambuza vigere, abera Akajia bagamba, amagwa fujicharu kwa hatu. No munga, tulika pala senga, ngagani dembigere. Mwegende leze nyo sengoi. Ate bidabo bino bivatona. Wacho bisumurula. Kwele tabaliba bisumurula. Ochimanyi intino, katika mkweye bintu yokula bidako. Kanguwa ezanelo. Ochimanyi intino, abalogo. Nalaba nono msajia ochisati.
bwaje wanonga mutudde omwana oyo mukutte ngagenda ba omwana oyo buli wembera wana akube simu eh waliyo ndoza gundi ebe musika kati ndoza ulide eh tuli neza nero kakati abarogo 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 ayegwe sikulaba eh abarogo bwabana akuloga ngagenda ba wasente abalabwati wano muri bameka agenda ba wasente azije akora bwati ngenda ba imetwale ta nabara omu babiri basatu bana naye yebaliramu. Chokai agendo ziba wa bora bango mtu nga agenda bawa sendi na akura wati amuri bameka wano omu babili basatu wana hey, ya agendo ziba na hene yebali damu haina chaga lupakula ilazi kuata pa ubo wedi na usiteka mwaleti yo kunye nye dinzingai narimujwa ila kasochila wango mtu nga agenda bawa sendi na yebali damu gwetozi kuata nage ni nabandu wa mpa sendi. Ha. Na yenga wamba sente tazi ingila waleti ya. Nino zitu wala mako ku supermarket. Na yenga kakandu. Na yenga change. Ziteke mkavera voti ozi ubu utuke waka. Kutaniko ziteke wali. Na mnyomba tazi ingila. Edogo jeridi inga katonda waliyo. Choku ilizane yo choino kumanya. Abantu munsi batima. Omuntu akole ichinu nga toina che waliyo mkoze. Ne waba wachi kacho, ne waba chi. Katoli ruling out. However, kugambi edogo lya wano, elia baganda, banyoro, batoro bitya, likola, li-preventing, atelili inda chintu kuba awo. Chinkugambi. Lete chidala. Na, sirina chidala. Yensonge. Banna Uganda mwena, mbagambi, chirunji police good day, ya genzo kula hivi ntevigata. Ngabi yore itanga tevigata. Mumonita walero police good day, fire. Nega, ngalaba, bali mwogera. Na mwandu byayogera bani kubanga nze teri yo muntu asola kubuka kuba maction force ngo mwana wa guddeyo na iye bayira weka tudene kucho mwana zanero mwana cha asobola okugenda ugena kamazi ga maction force gara wat nagenda wat yode enkanaja Karolinga zanero zanero kitegeza tosora kubera bungereza myaka negiwere 5 okujja ngo oli musiru no sigala ngo chali muna Uganda nyo ngambye nagende bungereza mya kuba 2 3 myaka 17 simenye ameka nagenda kitegeza abana ibazali de bungereza they are good swimmers very good swimmers you can't be a good swimmer on a river my friend aha kati uraba kati omanyi lwachi ngakuteze ngakuteze oje echo chitegeza teri yo mwana wa bungereza ni wa myaka 5 gwa sora kula amazi ngakatambule abibikorewa bana babu nabo osobola okuserera abantu bageze ngakusoso of the Nile tolira abantu ngabo nakutukola Maction Falls sigwe gusoso kankubuli bantu banji bafili dawo ku Maction Falls bantu banji bafili abazungu benala bafila ku Nile bali muri atu bino abazungu bebaya bali nyama balone bada bagenda alio kulinya abavuga akatu ne bagenda baba baba kugu yina bawulirio babito bakayaka abasigadde banda Uganda bali nyaka injya kombo basoso obude nayo we ku research naye katinza wisdom naye munnaye katika nkuli mama wange nti ali ne kifananyi nga ayimiride kayinja ka kasoso obude nayo era we nakira bakiri na black and white ne mugama mama walito yagala ku walito yagala kunzala mama otali yali wachali muwala ne muwala Nemugamba mami walito yagala kuuza. Mama oba amugamba kati buli za zanero tobimanyi. Kale kankubuli obuyinjo obo singa nakayima. Boyingira muti osaba ebintu kati edda. Source of the night ekyuse buchuse. Akayinja ako akagenda ngako sikwe kubya bwe kubya bifana ino osaba byo yagala laba nono. Bichuse kati. Mawange yali asaba kuuza. Yali asaba kuzala. Olemba kuba wenge. Tobola bo. Wiso ko bulabe otunula. Mama o bichuse kati. Nuri ya msaji ya tambri yanga kufana njikaribu black and white. Nuri ya msaji ya tambri yanga kumazi. Bujagari. Bujagari. Ochimanyi tunochi gamba wana abantu kati abanda kuzino. Bujagari ya tula nga kaliba. Na agenda kumazi ori ya wakana. Agamba vyo yogera vya chisiru. Fitu agenda nga o. Uyu msaji. Nse elanze vintu vili. Cheka ndoza. Sifu ne mikisa. Na agenda kunaka ima tuwali nyorososi. Nemanga nyingire mundansa. Uyuzo chofu ne mikisa ngo li muwakanyi kubulichi. Elana wakana. Na gamba. Mweko nalabo kuingira muti omutinga kuliko na mabe okugwa nakayima wegwe gala ebyo nana biro boze
ngamba ngenda kusaba ki mama wanga mpa buli kimu neba kamusitanda nzeka kanalaba byensaba nga sibitegeera era be najja nabo bo bayingira kakani nensigaza omuvubuka agamba mwana wa fande kasigadde wat anti nga unowa sirif nasigana omuvubuka kuba yali musirikali ne twalaba yaba asaba akedi eh twalaba yaba asaba akedi ate ziruwamba laba Ogenda ko kusa. Nemusebeni wagende kasayingira mbende district. Asoka kuvuga kwenda kuna kaima na aliyo kadda jagenda. Ndoza chinsonga lwacha tutte. Atutrebuka protein. Nene tumara tuchizula anti amanya agajja ugo muti tujagocha. Chobola baba kukuma tebasala kugamba. Bana ye musebeni afuze myaka anti amanya agajja ntwa gusaze da. Naye? Pozi mukubolo gudolo yita. Kuwa ojukira omuti gwempiji gwe bali bagamba. Na yaba yindi bale katika nkubulire. Lirili jawo buli. Akala abana kaimamba somoza. Bachogere. Ti amanya agajja. Abagambe kubole genda yita. Ate kumuti gugende wa musabene alemedo kola nguto ziri ntinda college ji mubanyoro jambo ke abali abanyoro bali mama jani. Batambuza bigere gomanya dogerire. Ebanga inamale mubende. Nga amaduka getwa itanka iyo genda majani getunda goka. Otuka kuduka nga waliwo simanyi sukali bampimye dasimanya kota bitya nga batatonga ndozo sawa ye gwe labanne dogo gwe yakuri mukono nga abantu manye dogo eriye mukono tetisoboka eh singa balo gadanna mbozi aba ate yali kulira gotolaba kati zine sawa montback bulgari yani Jambala ba designer. Sawo zina na eto naiga kogerera mubudde oyogera nnyo. Ah ne kyachi sinzira. Ze sawa za bay na yoku zibala. Che kizibu. Anyway, Com Connect Properties Uganda Limited be bakafuluba real estate. Genda yo bengo osobola okubeeranga. Ofuna obuyambi obwenjawulo kituka kuriyo estate business. Basange ba Kampala Road Mabiri level 7 bamune nansa na kuma store opposite the bank building level 2. Wajio kusanga wa nafa wa Home Connect Properties Uganda Limited. Biva organic, buba gamba wajia njabi sata gara ya butonde basa nguwa kwa access building. Rubaga road kulugudo ulike ngalabi. Genda yao Dr. Senjobi ajakuba kujia njaba nga kwa sata gara ya butonde. Kwa sito yogele chiruade chunga kujia njaba. Joli restaurant and bachireka basa nguwa maso gashera hao. Genda wawo umulirewo, lira hao, omuimbi tekawe chivuru. Wakati mchibuga chireka, just opposite shell. Labongo Art Village. Agamba buy art for charity ngalabi lida abantu abaliko obulimu obulemu n'obuzibu obwenjawulo so buli womwagira mu art kitegeeza omwagidde nayo genda maso n'ekikolwa ekyo kyakola Haji Kivumbi ye musomi wa dua bwoli n'ebizibu ebyenjawulo ng'oli mukongozi oba mukongojja nga Kaye genda yakusabire ku dua odeeri mukama Katonda akuwonye okukongojja Kaye Slimuti Kaye Wisdom akugamba kano akajani kanywe kali organic era Teka kendeza bitundu vya chama. Wekasara omubiri togamba nti ha. Sikisi pake ene genda. Etu alene wanu paka. Atengeri ya kari organic. Kongera gumia. Ekitundu chie chama chie yongera genja uidoka nywa. Nekasara masavu. Nebagambe chatu alo nene chari itachi. Echale tamani. Ate kati. Wanda. Bawe namba yesimu. Namba yesimu eri 0 musambu ziremu. Ana muenda. Ana asatu muenda. Go WhatsApp 0701 4940 39. Na yenga mwegendereze dogo jeriri. Hai dogo jeriri. Ira. Na mukama wali. Tokolange mikolo jo no chachaliza nyo. Ndoza abantu wajikubye mu bituli ne. Nene gwe. Omayinti foto abirangali mu stensen nga abantu tukera kujjawo sente. Bebezibu byolina biruwa atenyo nyide yakuleka ze kizibu nyine atetoka ye Dubai mjirekera mu ye Dubai enjunyi yakuleka akulya sende za mustensen twakera awula jeja yangamba nga no marozi donda ana zino ndanga waliwe najja wa maji ne mane nga sika ne panike mikono ngamba mulinya lya Yesu ntukuze mmere no jiwonga ne wenateka mukapaganda bakubona ne besika Jesu kile wafe wali yomuti maso gechibanja chafe ngabantu bajja ne bakutemaka ebikola ne baleka ko sente nga Yesu omuyaye yagusala kali nateka ko nyumbe yakabi kati gowezo nga sente era fenane togamba omuti guno we bavira abana we bali bajizimatuka bana haveram ni baberam ni baberam ni bazaliram
waliwo nabazanyirawo era kati abatakulirayo ewaffe tebamanyanga kondi compound eyo yalimu omuti ogwatukubyanga emboko obutagendawo eno enyumba wali yali ekomawo wano ugenda obuze mu lukolo oyo nga wano wajjawo mu kkubo lya musambwa kati ekironze lumu nali manyina teeka akatimba eri nga katwala eri kugunda ennyumba yange yannema okumala kano akatimba kafulati kaakati nalowooza waliwo akabba era nembivaako nengaawaayi akuba kabbye nga kati nenkera kumakya nakera kufuluma nengaabayayi ba babbye akatimba kange kuba budde bwali buyise ngenda okugulawo nga akatimba twakataddewe kale naye nga nabo mukazi afulumye awo balina omusajja oyo mulokole nembagamba banaye mwawulidda omuntu abadde ayagala okubba akatimba kange mulokole oyo naŋŋamba nedda lwakuba kale twali tetwakigamba wano kuba mbu lya musambwa mbugujja ne gutambulira ku gundi ku mabaati bitya neŋŋamba lindako omusambwa gwe mufo ky'okuyitawo supiidi nekujja nekumala eddakiika ana guli akukabaka nenga musambwa kyogwo kuba oba gwadde guzina bonna nga batidde bali bati kakati oyo omulokole nooza gyali ojjamubuuza nengamba nedda kati wano ko ate nno kwolwo nga tuzimba bisibayi bitya nengamba ekisooka lino lyali kkubo nenzibaawo nawo nenziba abantu nebayomba abeeri ne mwanagulawo nga tewali nensooka ngaakati kati operation kutayiza muzimu nensooka nzibaawo kati nemmala nengamba gano amabaati galabika makadde ge gakutambuza empola nendeta roofing neteekako kati nenzijjako gano agaali gayiika bwe gati nenkola gati amaama musamba tegugwe ate obutambula obuti nenzimba bweti nemmala nengamba kakati onalawaguze ngenda kuleeta omanya kano akantu kamateeka ku mabaati aga waggulu kalina akaba kasengenge ngenda kukaleeta nkayiseeko bweti anti musamba gutambula bebizibu byolina agulwa ennyonyi zikuleka nengambaanegwadda nemmala byonna we namala obikola nendeta pasta musumba Margaret yajja na anointing oil nze nno nze nzikiriza mu ddiini badde mmanyi noleeta musumba mangi eri oyo abeera nammundu naawe namusumba Margaret nasaba oliasaba nasaba simabita nasaba nga ngamba emme kubanga muna ebya katonda waliwo ababinsinga emme nasaba emme nayiwa amafuta emme ate kati va kuba nabasumba ababbi abasaba sente bit oli Margaret namala nebaza mukama netulya netubeera omuzimu gwali guze tegoddanga nakyusa amabaati gali gaali makadde twagagulirako ate ennyumba nenzimba bwendi deta kagundi gugwo olugwa buli lwe gujja gusa gucho kutamba kusenge nze kakati kai kayende ka irizo vaido chano mbo muzimu guze simanye omugogo mukazi gukutuke gwe bakeko ne ngamba ate okutasige silimu kale gujje ne bakandi enti nawad ngolinze okugunsige silimu ate muzimu wale ulideko muzimu okusiga silimu nagwo bugwiti nengamba wayi anti mwagambye mweru simanye oviiri zikka eno zikola twali tulyawo anti tukole entertainment tuve ndabayo twali tulyawo bwe guba guyita eyenno emumbasa wali emizimu fena tufurizinga tukola ki balabanga bakyotala be bayitanga emizimu munaye twafurizinga nafurizinga nendooza gujjo baze gwapitako bwisa bagwati bwati agwatunalwa nego gambo onalina oluganda ku lwasa sinja musabo kizibu kizola kwa mu kizibu lwasa izabaira chano binde no we out.